Mchuwendo chino, banobasu bilo kusasa nye nsimbi, ezili ya yombokade wiku mbibiri mbantu wa benja ulo, okusingi dadala, eri abavubuka abefubako kwe jambuavu. Nabwe chitio, lero baso kede kukomere ruzira, ngenoba wadaba sibe bintu ebiko sebo mkoche byuma, ngo mlimu ogukolebwa abasibe eno. Chino bakikoze okugezaako okulaga abantu nti ekomera si kifo kya bibono obono, wabula osobola n'okuyigiramu emirimu egitali gimu era ne basalawo okubadduukirira. Omu ku basibe akulira banne, Aluma Abdulu, annyonnyola nti emirimu egy'enjawulo egikolebwa wano gibafudde ab'enjawulo. By that you have enabled even to make our OCs, especially our OC Matrone Bay, to handle the prison set up in a humanitarian manner and has made a number of changes as far as prison is concerned, and among which has enabled us to interrelate with others through sports. We have counseling skills which have made others to understand that really when you are in prison you are not dead, and to have even the future hopes of being integrated in our life after here. Jomu kubakulira makomera Kamisona Magomu Wilson annyonnyola nti bettanira nnyo okusomesa abasibe bano okusobola okuva mu kifo kino nga balina enjawulo mu bulamu bwabwe n'okutandika essuula empya nga bayimbuddwa. Mu bintu ebibaweereddwa mubaddemu emisumeeni egisala ebyuma, ango grinder, metal cutting disks, gaasi n'ebirala bingi. Wano n'akulira amakomera Dr. John Byabashaija wasinzidde n'asiima abakungu okuva mu NSSF olw'omutibu omugabi. This is really going to scare these young people. You know, one of the problems in this country is unemployment. And I think you must do more of this because these people outside here, next time they are going to walk to your house and take everything you have. Bannayuganda ebitundu 8 ku buli 10 bavubuka ate nga bali mu myaka emikozi naye nga bangi ku bano tebalina mirimu. Kino kireetera ebitongole nga bino okuvaayo okuwagira emirimu egy'emikono okusobola okuwa abantu nga bano entandikwa mu bulamu n'obusobozi obw'okwebezaawo. Ku musingi guno akulira NSSF Richard Byarugaba agamba nti kwe basinzidde okudduukirira abasibe n'ebikozesebwa bino. Kino tukikoze kubanga tulina customer connect week mwetukuwa abantu mu branches, abakozi ba from branches okujja ne mitendera egy'okuwaamu abantu abali mu community yaffe nga tukikoze. Ekiwendo kino ekya sabbiiti ennamba kigenda kubaamu okugabira abavubuka mu bitundu eby'enjawulo ebikozesebwa mu kukola emirimu egy'enjawulo okwetooloola eggwanga lyonna.